Yes, mujye baleko mwenna nabagambye nanti Bitbank oba Bitbank nera gibanga njikolako leero solo kubanga mbalaga butya bogeno bango nula account yo gwabadaga mati account ya bula simanga bichineda ka account ya bula bula bachi usabu chusa server ataba mu server te updating okusinzira ku esimu yo ne software kubanga ali mapega juki wabaddewo generation yawe mapega ko badu bachi generation ya software so server zinyi zichuse just wabade wetaga knowledge kumanya butya bogena kola so ngateka link mpya wasimu description just gwejinyigeko kila damo loginge in mu account yo buto wali buze ubo ntona chiwetaga kwa twetaga kula chira account yo gachisanganga buwajideka senezo zugina bako na buli chimu twali ya de chintu na chiwagenda baga bato deko so just click once gwe na baleta ndaji joininga abaleta na ku joininga Bitbank na wichiwe na byonenga bato na bikola chogendo kula changu nyo clickinga link ira ili wansao okusoro kubango joininga wamu mukola sente enunji zino eze yagaza then now we nyaina gama na sina senza ku investinga tofayo gendo labe video era eri mu link yange mu wansi mu description egendo kula gabutia bo solo kola kasindi ko solo ko zeso kujana investinga wana tunaso bango afuna munawo then ategwe ina ina ali eyonga go gamba anti oyagala kumanyageje kitambulamu how to register how to do what how to invest tofayo nawe nkukwasaganyiza mwino video ye musoka malo kubuka malo kudawali ate ku screen malo kulaga butia bo gendo kubanga oyingira muno no registeringa no investinga no sobanga afuna kasente ko so big up mwebale nyo kubanga mumpagira subscribe to this channel Mr. Netun then subscribe to Mr. Netun Trades na yungi na jiteka wansi mdiscussion kuyo yinaina ya galo kuiga forex trading, crypto trading, ne stock market trading. Thank you very much mwebale kumbele dao ever mwebale inakuninda ever kubanga liromba dentu dada miezi jiweze nge vili nga siba waka pia wabula mwebale kubanga mubako atine muninda unawe na letera ne mbanga ate mtujo iningira wamu ne tubanga tuchikwasa ganya big up thank you very much. Yes, katumalo genda tusavule tulawe chukola. Yes. Yes, katika kati wano utukira, ngomazo kunyiga kulinke register linga. Teka mwen CEO, which is Uganda 256. Then bomala, oteka mwen CEO. Ojaba, oteka mu, enamba ye yesimu. Yonanga buwedi, neto teka kozi 0 kwangu road water demo country code. Then bwomala oteka mwe namba yo ja kujestalinga mu password yo then bwobanga oteka mu password yo ja teka mu link jibanawe code jibanawe deza ku namba yesimu yo then ku invitation link yo jabo oteka wo enamba eno ba ku invitation number ujabo oteka mu namba yange yo so that nsolo kusoko gata ku team yange tubanga tutambuliza mu ensonga nga sano kumanya account yo just in case chone chijitu seko mbanji laba wanonti account yeri under my referral so mba so kuyamba binji ya mujia kusonyo kwa kakaita muna ye, esimu yange ina mwa buzibu zibu butono tono. Yes, kakati, echubechiwa chwede, ojia kwa tekubo gendolo genge ingo kwesa password ni namba ye simu. Joba wako ze sawali ingo register linga. Yes, kakati yeye namba angabu ojira ba, ze jena kwa ze sane password mazo bite kamu. Kati wenye ingira wano, njakuba nga changu nyo nzikirira kisinza kyemba njagala okukola kakati ngira soka ku recharginga katika nkola genge je recharginga kakati gwa tategeya kya ku recharginga kwe kuteka ko sente izo genda ku investinga kakati ojjano nyiga recharge no mano jano nyiga no kebeda enamba eyo je ba oba address buli jo mujimanyi address kati address ya USDT jo koze sokusoroba ngo recharginga ngo oteka ko sente katinoja mbinance yo kusente kwa ziba zili za USDT. Noge ya nozi jayo. Bomalo kuzi jayo. No kole chintu changu nyo. No kwate kubo. No pestinga mu. Kundi ya noja noji jayo. No ubala network yo noji pestinga wali. No ma network yo noji take li TRC 20. Jibaita Tron 20. Then wamanote ya mu amount yezo. Sente zoya gala ukubanga uweleza. Ewo malo ziteka msende zoyaga kubanga uweleza nga umala uziweleza nga bochira bawo then ziba zigenze ku account yo bo recharge nza account yo so chitwala mu kade katuno wabulango jengo kebera sizo ziba zigenze ku chinzo tamu dakika kati we 15 kisinzira network bweberi kusawe yo beri bizo bateri bize ngatroni ekikugamba wali ku network service yayo kakati bo malo jabo gendawo wansi osobola okubanga oinvestinga so bogenda wo ku investinga ojja kubanga ote olonda waggulu ewalaga
10 USDT so that or take amu 10 okutaka wansi wa 10 yo day 1 jola bawo ngomala okubijjo zambyo nabyo nabyo ku investinga ngomala oteka mu sente omwendo gweyagala kakati nzengenda kola go omwendo gwe ntaddemu ngenze ku day 1 jenkoze sezo ku investinga so ntaddemu USDT abiri ze investinze lero so zigenda bazireetanga wirabo bidaba byonna byonna webiri paka okutuusa wembanga nsobodde okujja magoba agawerako kakati nga bw'okirabye bwe kitobwe kikola olondo olunaku lwonna lwonna lw'oyagala olulimu ennaku essente ezo z'oba oyina ku akawunti yo kakati nze ndi ready okuteekamu USDT abiri so ze USDT ze nsobodde okuteekamu nkugambye day 1 day 16 nebinanga bw'ozirabaawo kati nze nfuna oluvannyuma lwa day 1 era kyekyo nga bw'okirabaawo n'essente ezo ze nfunamu amagoba then kati ne tudda ku step endala gye bayita check-in obanze nje eyitya check-in kati eyo ojja wano n'ogenda n'okanyigako nga bw'olabya ale songa then noma n'onyiga ku check-in ekuwa BBT 10 buli w'onyigako kakati ngenda kulaga BBT 10 ezo zibaamu USDT maker ojja wano mu convert omala onyiga ku convert egenda kuleetera wano BBT so ziconvertinga n'ozizza mu ekyo kikyo oyagala kati BBT 10 ziba zivaamu USDT ezo nga bw'ozirabaawo so solo convertinga n'olaba meka z'obafunamu na butya bwe ziba zivaayo so ojja kujjanga buli lunaku ng'okikola ng'okikola kakati okumanya growth ya BBT zino onyiga wali ku kantu akukolabika koonye then nojja wano bulungi nnyo n'olaba engeri ki gye zibanga buli kaseera zikolamu mu ngeri ey'enjawulo okitegeera awo obanga osobola okumontalingira butya bwe zikola BBT zo z'oba oyina kakati kino kikuyamba kinti osobola okuba ne BBT zono zina ne zikula kulyoko zibanga oziconvertinga to USDT kakati waliwo ne features endala tugeze nga contacts VIP contacts olinyigamu ebejja kuleetera contacts za VIP zonna zijjaba ziri awo mu lisa zino siinaamu newe mbanga ninamu searching of searchings nembanga nfuna contacts ezaba VIP then bwe tuva tusobola okugenda wano ku news ogenda bosa nkama uye gunagunda kukwatagana ku eno platform ero jabo galaba bulungi ngoka viewinga buli kimu nga bwe kiri ero jabo scrolinga unobidaba alabamu nosomasoma buli kimu nga bwe kigenda maaso ku platform eno yonna yonna so ekyo bwe tubanga tuvudde waawo tuba tugenda kuddayo emabega tugende ku partners bw'ogenda ku partners ogenda bola benefits buli kimu bagamba how to join Bitbank global community partnership recruitment program so osobola obisomasomamu n'olaba bagenda bakusasula omusaala na buli kimu oyisayisamu amaaso n'oba ng'obiraba bukiire no wansi ddala waliwo benefits rights and benefits oba osobola ozisomasomamu n'omanya nti rights zo ziri ki benefits ziri ki n'omanya omusaala ofuna gwenkana ki na buli kimu byonna babinkuludinze awo wenyininyini mu platform so ogenda bugenzi ku partnership n'oba ng'osobola obbanga nabyo obiraba bw'otuukawo onyiga munyiza partnership w'olabira bino benefits zino endala ez'okuba nga bakusasula omusaala okola nga patana mu nsi yo yonna gy'olimu kuba it's a global community partnership program recruitment program yes kakati bw'omala obisoma nze sigenda bisoma bimala gyesibadde nkulaga bwe kikola omusaala ndowooza ogulaba onagwo bwe bato bwe baguleyinga naye nga oba oyogera nabo oba ng'omaze okuapplayinga for recruitment babasobola okubulira ebisingawo n'omanya na biki bye weetaaga okusoloba nga obeera recruited nga global patana owa Bitbank community program so kanzireyo nze bino sirina nnyo kyembyagaza sawa zino kubanga byagala bina jja bagenda bisomeko kati bwe tuvaayo eyo tugendagenda ku orders bwe tuvaayo nikumala okugyayo wait kakati bwe tumala ovaayo nga bw'olabye tugendagenda mu orders yes bwe tugenda mu orders order ogenda bba osobola okukebera buli kimu kyoba watumizza like kyoba wainvestinzeemu byonna nga bw'obitegeera waliwo endabalaze nga gyebainvestinga so byonna byonna oba ogenda birabira wano that is my invest USDT invest yange yo gye nakoze byekulaga biki byonna ebiriko then awo kiba kiwedde oba tewaba kirala ndowooza osobola okunfuna so ezo features ez'enjawulo ze bongeddemu mweno save empya ate era zizikuyamba okuba ng'osobola okuaninga more and more every day so teweerabira kugenda ku checkinga in
tewera bita kugenda kibira gundi zonna katika kulaga withdraw oja wano ku withdraw still unoteka mu amount jo ya gala then womalo jiteka mu egenda kubanga oteka mu amount jo ya gala then noteka mu ne tron oba USDT address yo siku ya gala sente zibirenga zigenda nogina noji pickinga yo tron USDT yo account tukoze sayati TRC 20 ransonga tukwesa Tron Network. Kakati wumalo jito kako TRC 20 wanoja ku deposit kubanga tugenda batu withdrawing eri. So noronda network ayo no mano copying address yo network e address yo. Noja noji pastinga wano umalo jite kawo. Oja kujoteke mpassword yo bajiwata transaction password. Eso bange twalas 2 USDT zo direct ku ya account yo zo vota dem. So basically which to which ili ndoza mula wa completed withdrawals zenaka kola nganzo muntu. So musobola okumanya nti I've been withdrawing and running this site for quite some time. So tugenda banga na mwe mukikola we mutyonga wensodo balaga tena chat tegede. You can contact me or comment down below okusobola banga nchikutegeza more and more. Thank you for watching, thank you for keeping on sharing ate mu subscribing solo kubanga tu going more and more viral. Yep, kyekyo ndowooza sina kye mbazzaako sibazzaako mukono mwebale nnyo.